Akatabo kano byotamanyi ku Yesu katambulira nnyo ku mwami akyaliyo mulamu eyakolimirwa. Eyakolimirwa Yesu n'amugamba tolifa okutuusa wendidda. Omwami oyo gwayogerako mu kano akatabo era bye tusooseemu nga nnyonnyola atema musingi okutuuka we yasisinkanira omwami oyo n'ayogerako naye then n'awandiika akatabo kano. Ne baŋŋamba nti kapiteeni ajja era guno beenaffe ojja kumulaba. Kakati bw'abanga kapiteeni y'oyo atafa. Y'oyo atafa bamuyita kapiteeni Isaac Laquidia Katafiras. Captain Isaac Laquidia Katafiras. Katafiras. Ge mannya ge. Captain Isaac Laquidia. Laquidia. Katafiras. Katafiras. Captain Isaac oli waba yasazeewo dda Pilato omulimu gwe gwali gwaki. Gali matwale g'Abaroma. Era nga Abaroma be balina obuyinza okuwa omuntu ekibonerezo eky'okufa. Okitegedde. Yes. Kati oli we yasalawo. Yes. N'alyoka amusindike wa gavana Pilato. Ya, kati bo nga bagamba ffe nga Abayudaaya tusazeewo ki? Twagala afe. Twagala afe. Naye nga kibalina kiboni kibalina buyinza. Bumutta. Bumutta. Kati ne mugamba nti ssebo ku nsi abantu batya nnyo okufa. Kubanga balekawo ebintu bingi bye baagala ennyo. Naye gwe otya okufa. Naga nti munnange nze okufa nkutya nnyo. Kubanga mmanyi nja kufa naye simanyi bwe ndifa. Nyinza okubanga enfa yange eri bambi nnyo okusinga omuntu omulala. Bwati oyagamba? Ne mugamba wakawasa abakyala bameka? Bye bibuuzo bibiri. Wakawasa abakyala bameka? Naga sibamanyi muwendo. Sibamanyi muwendo. Kubanga nawasa abakyala ne nkoowa nga banfaako. Kati ebyo ne mbikoowa. Ne biko kati mmaze emyaka bisatu siwasa. Myaka emeka? Bisatu. Yes. Mmaze emyaka bisatu siwasa. Yes. Emyaka bisatu? Bisatu. Saasatu? Bisatu. Sikyawasa. Okay, atubaniriza mwenna aleba Unique Media. Mwebale kuba nga mulaba yonna gye mulabira mu nsi zonna z'olimu oba ggwe gy'olimu alaba nkubuuzaako ne nkugamba nti wasiibye otya wasuza otya okusinziira w'olabira. Samike ge manya gange lwa nseluyima ku kamera yabeerako okulaba ng'ate buli kimu kitambula bulungi nnyo nnyini ddala. Mbeebaza mwenna abalayikinga ne bashearinga ne bakomentinga especially comments eyo zitugaidinga okulaba to becoming better channel. Bavuma batyoboola abajerega comments ezo tetuzeetaaga zeesigalize era gw'oba omanyi oli muvumi mulungi oli mutyoboozi mulungi you can unsubscribe and go kuba tutukwetaaga kweno channel. JS Medical Hubs bali awo nansana osoba kulira kwezi namba zo ya ku screen yo eziriko JS Medical Hubs bakubireko wayinamu eddwadde ebikutawaanya nga sukaali pressure n'ebirala ebikutawaanya ng'omusajja oba ng'omukyala munoonye kajja kuba ate oba oli awo akutereeza akweddagala akujjanjaba te tusabe Katonda abeere ng'ataakuunya. Jjukira ffe tujjanjaba then tusaba Katonda n'abeera nga awonya. Tumirako ku Pastor Eddie nkutumirako ne nkugamba ogamba oti eyo nsuubira oli bulungi then Pastor Fred nawe nkwagala nnyo. Pastor Fred nja kubeera nga nneebazaako abantu bano wammanga omukyala bamuyita Esther. Esther nja kwogera limu weetegedde waŋŋamba eryokubiri w'olyogera baba bakutegeera ate nga tuyagala bakutegeere. So Esther nkutumiddeko nkwebaza weebale nnyo weebalire ddala ku ekyo kyewatukolera. Kale olunaku olwaleero nina omwami gwe ndi naye profesa muyivu era nga yawandiika akatabo kano ke nkutte mu ngalo ke bayita by'otamanyi ku Yesu. By'otamanyi
ku Yesu yatabuke nnyina wano era nga agenda kuba atweyanjulira ate oboolyawo tugende mu maaso n'ekitugenda okwantogerako olunaku olwaleero. By'otamanyi ku Yesu ke katabo kano era gwe ntudde naye wano ye yakawandiika ke tugenda okuba nga twogerako n'ebikalimu byonna. Naye nga sinnaba kwanjula mu buziba kye tugenda oba tunyumyako kubanga tomanyi kirimu era bingi by'otamanyi ku Yesu. Kansukemu omukisa yeyanjule erimu abalabi ba Unique Media gwe ntutandikira awo. Profesa. Yes, sir. Ndi musanyufu nnyo okubeera mu maaso gammwe. Amannya gange Professor Richard Kasauli. Professor Richard Kasauli. Ndi musajja Muganda era ntuula ku kyalo kye bayita Nansana ku Hoima Road. Era ndi Professor atakyali mu kusomesa. Omanyi bw'oweza emyaka 65 ffe batukaddiya. Nolekyo naliko emakerere era mukumala kwange emirimu gyange nagimalira kawanda ya kati nolekyo emirimu gyange kati gyensinga okubeeramu nnyo active ndi muwandiisi wa bitabo ngati mu kiseera kye kimu ndi kakensa mu kukola kye tuyita university curriculums nyamba nnyo universities nyingi okukola curriculums zaazo kale ebyo ebisinga kati okumalawo mu kiseera kino eky'emyaka gyange ejo gye bayita egyakawungeezi nyinza okugamba bwotyo naye nga bangi nno abeegomba okutuuka mu myaka egyo yes. Naffe twegomba okutuukayo kakati njala kubuulira abo abatulaba gwandaba nti bye tugenda okwogerako oyinza okuba osomye Bayibo tebiriimu oyinza okuba wabiwulirako naye nga tewabinnyonnyoka oyinza okuba nga tobiwulirangako era nga kuggwe biyinza okuwulikikiranga firimu naye bye tugenda okwogerako era gwe ndi naye byanyumyako byo byarisaachingako yabirabako ebimu yabirabako era buli kyagenda okuwa agenda kuba kikakasa kitugenda beera mupalapase byonna biri mu katabo kano so oba byayogedde oba byagenda okwogera obyagadde ng'owetaaga okwongera ennyo okubimanya akatabo ke kano. So Professor, yes, akatabo kano briefly oba kukyoka wandiika akatabo kano briefly oba kukyoka wandiika kugamba akatabo ako kawandiika zinange nze nnyini saamanya nti ndifuna omukisa nensinkana omuntu oyo oba nensobola okuwandiika akatabo akafaanana bwe katyo. Okuva mu kiseera kyange eky'emabega nali mukakaluka nnyo mu by'emisomo era amasomero ge nayitiramu najja nsoma bulungi ng'omwana ng'abantu bwe batandika okusoma kwange natandikira mu busomo bwa wansi obwe mu kiseera ekyo muziyita nasale naife twaziyitanga sabugureedi natandikira ludde eyo bayitayo kabule ekyalo ekyo kiri luddeyo mu ttaza ly'essingo okuliya n'obutaka bwab'embogo natandikira mu busomero obweyo eyo gye nava bakadde baye benali nabo basiima ne bantwala mu kigo ekinene bakiyita busuubizi kiriraanye amaka g'omukulu gwe bayitanga kurubya eka buwambo biri wamu bwe bityo eyo gye namalira pulayimale ati bwe ntuuka okukola juniya ne ngisomera lubaga kati bwemala okusomera juniya lubaga mu kiseera ekyo twayinanga entegeka nti bw'ova mu pulayimale 6 ogenda mu juniya n'omalamu emyaka esatu nze bwe natandikira baali bagisazeeko ng'omalamu emyaka egi ebiri kati ate bw'ova mu juniya n'ogenda mu siniya kati bwe namaliriza juniya erubaga waliwo entegeka z'amaanyi nnyo baali baagala ŋŋende Kisubi oba Namiryango naye nalina mikwano gyange abaali basomera Nyakasula nga ndaba bali simaati nnyo bambala obuketi obwo obw'ekisikooki nensikirizibwa ogenda Nyakasula ne ŋŋenda okusomera siniya yange Nyakasula naye ekyo omukisa omubi saagimaliriza
twali ne dalu awa mukisere kiwali wavubuka abamu abavene mu Buganda nga tuina nnyo olugezigezi nyinzo gamba bwintu nga abazungu batulisa nnyo mukyere kubunga ninga futuga nti ene nsi yaffe yetaka dungi lwaki tulya fresh food era lumu twalitira abana strike tuga tuyiwe emmere tuga futa kulya matoke na lumonde twagala fresh food kakati ekyomukisombi baliwingu leaders abaleta akajagalalo ne batugoba gwali mukisa mubi Bulinnyo gambo kubanga temu abakole fujjo bivutakole fujjo kubasamuliza bulungi musomo gwa lwaki togambo lwo mukisa omulungi babatandika akavuvunkano batugoba kusali yamu nzene wesinja gani mbali mukisa mulungi kubanga twali tumazeeko nga betwali twagala kati ekyomukisa omulungi nti omuzungu yali ansomesa yalina mukwano gwe nga lekichala e Makerere na mpe baluwa naga nti genda gola omugende wa mukwano gwange lekichala e Makerere akuyambe osobole okutuula ekigezo kyo mukisere kyo waliwo ekigezo ekyali ekyamaanyi nnyo bakita Cambridge kyabanga kigezo kyamaanyi nnyo ngaekigezo ekyo getuyita olevo mukisera kyaleero kati getuyita olevo mukisera kyange ekyemyaka gyange twakita Cambridge school certificate kati ekigezo ekyo nga bwekiyita kikikuyamba okweyongerayo mu university kati nali nakasula saakituula saakituula kati bwe saakituula omuzungu ono nannyamba nti genda olabe mukwano gwange oyo ayinza okukuyamba kati ekigezo ekyo nakituula ndi private candidate kubanga nali sikyali mu ssomero era omuzungu ono omwami oli gwe yaŋŋamba okusinkana we Makerere yansomesezanga waka ngaasomesa ne mukyala we mukiseera ekyo bakkirizanga abayizi abali private candidate okutuula era nze natuulanga private candidate kati bwe namala okukiyita saagenda mangu Makerere mu university nali kwegamba tumaztwafulanga mu December ebigezo ne bikomawo mu March kati nali nnindiira ebigezo mukwano gwange omunaŋŋa nti gendako mu kiseera waliyo ekifo kyoyinza okufuna nekikuyamba nogiraki nobeera bulungi mu maaso nengenda mu kiseero nenkola interview nenjiyita kati nga mukiseera ekyo okukola mu kiseero nga mukisa muyitirivu nnyo kiseero ye kampuni yali esinga kumpi okusasula obulungi ennyo yeyamafuta sero kampuni yeyamafuta eyo ngaesasula bulungi nnyo kakati nali nesunga okugenda kukola mu kiseero ekibiina kya YMCA nekijja mu Uganda kati ekibiina ekyo kyajja mu Uganda nga fesi tukimanyi era muto wange yasooka okugendayo naga nti asanzeyo omusajja azze n'ekibiina ekyo nga muddugavu naye ng'oluzungu lwayogera luyitirivu talaba nga muddugavu ayogera luzungu ng'olu kiva muga nti owe nti nze njagala nnyo okubuli ayogera oluzungu ntwalayo mumulabe kati muganda wange ayitibwa Living Story Bawonga nitugenda omusajja nze ekyomukisa omulungi oli muto wange nali musinga lwansonga nali nsomesebwa bazungu nga sina luzungu lwesitegeera kakati bwe natuuka awo omusajja nemubuuza naalufukuta nange nga tutegeragana bulungi kati ekiseera kyange okuva edda ndi muzanyi wa mizannyo nazanyanga nnyo akapiira nazanyanga nnyo volleyball nazanyanga nnyo ping pong katuyita katayibo tennis kati nasanga waliwo katayibo tennis nga ndaba yazanya n'abalala kyenva muga nti yasebwa akantu ako nange nkamanyi ntuzanyemu muluzungu ntuzanyemu bwe nazanyemu n'asiima sitayiro yange naga nti ye ati gwe ng'okamanyi nnyo ti naawe okamanyi nnyo kakati netukwatagana wamanyi mukapiira ako waliwo kyetuyita gundi raundi muzanyo obuzanyo nga butaano bisi raundi taano yes kati bwe nemukuba nemugoba naga nti iyo waiti nkwagadde nnyo jatumala okunywa kakaawa kati mukiseera ekyo fe twali situmanyi nnyo okunywa kaawa era eyanjigiriza kaawa ge bayita kena kofi kakaawa gakalungi nnyo twamala okunywa kakaawa kyavaga ne muvubuka gwe okola ki nemugamba nti nze byokukola mala dde okubiwangula nayita interview yange mu kiseero
era ntekateka genda kukola mu kiseera kati ekyokukola mu kiseera kyesunga nnyo omanyi kampuni eyo nga bw'ogikolera mu myezi esatu bakuwa emmotoka bakuwa ennyumba obeera bulungi nnyo myezi esatu yes bakuwa emmotoka bakuwa ennyumba bintunga byakyuka nnyo yes kakati omusajja kyavaga ti aa nkusiime njagala okole nange kati nenga n'omusajja byagaba okukola naye biki kati nimubuuza ekibiina kyokiyitibwa YMCA Young Manager Christian Association tujja kuyamba abavubuka bayige ebyobukulembeze bayige ebya bwe nabiwulyanga kibijja kati mukutuuka okuddayo eka kyava nga naye obeera luddewa nimuga nimbeera makingi naga nti nja kukuzayo ewamu ndabinayo ewamu erina emmotoka zino twagitanga pujo bata kakati kyetugenda naatuuka waka nga tubeera makindi awo ng'okulya n'ekkanisa waggulu kakati mukadde waawe n'amusinkana yomusinkana n'agamba mukadde waawe n'agamba nti omwana wo musinge nnyo njagala akole nange kakati omusajja n'agenda abawaka ne baŋŋaanaye nti taata wo ekintu kyaba asiimye kibaamu emikisa naye nga nzekyagala kukiwulira nesuakukola mu kiseera kuwamanyi myezi gyesa nyumba motoka naye oluvannyuma baogedde nawe ebintu bingi nenge ekintu omukulu kyesibako ennyo kibaamu ensonga nange kaŋŋendere ku bigambo byabalala ŋŋondere omukulu kyagambye ninzikiriza ntinaga okukolagana n'omusajja kakati omusajja wenatane okukolagana naye byekyasooka okunjigiriza ku operatinga firimu nga tulaga ebifaananyi waliwo bazita projekita tulaganyo ebifaananyi mu masomero mu community mu bintu ebifaanana bwe bityo kati kyasooka okunjigiriza nemba nga nze naga sineema waayita ebbanga ttono ne bampa emmotoka bwe ntwalira ebintu ebiraga sineema ng'otwaliramu sikuliini otwaliramu porojekita transifoma bwebityo bwe bityo kale omulimu ogutandika okugira ki okwanguyira mu kiseera kyekimu ekibiina ekyo kyampa omukisa nti olw'okuba kyava mu amerika kyalina enkolagana y'amaanyi nnyo ne american embassy era bambasada ba amerika bwebanga bagenda ebweru okugenda okulambula okulaba uganda bwefaanana nga mukama wange ze gwayita ŋŋende nzivuunule yeboogera bwayogeranga mu lungereza etuyita american english kati nange ndiwulira bulungi nnyo kati nga nze nzivuunula ate omukisa okutambulako nambasada kikulu nnyo kati nga ntambula nabambasada kati ekyavaamu kati bade ngaba nga ti kale olabye kati omulimu otandise n'ogunyumya okusinga wali olowooza yes kati olwokuba nayagalanga nnyo okusoma buli ambasada gwe natambulanga naye nga mugamba ekintu kimu njagala nnyo okusomerako mu amerika kakati bwe nali mu YMCA nasoma mukama wange ntandika okusoma emakerere olweggulu walinganga weemisomo egy'olweggulu ntandika okusoma emakerere kati mu kiseera ekyo ng'okugenda mu univesity bw'oba okoze cambridge omala emyaka ebiri nolwokugenda ku digri kati yeni getuyita elevo mu kiseera ekyo yabeeranga makerere kati bandaa kugijjayo yes mwasookangamakerere nosoma emyaka ebiri nolwokwogenda ku digri abwekityo bwekyalinga kale kakati emyaka egyo nensooka okusoma ekintu ekyo kati waite ebbanga ttono engeri gyenabeeranga ne bambasada nalindyawo omukisa ne gujja nga bantegeeza nti obuweereddwa omukisa okugenda okusomerako mu amerika kati newe tukola entegeka nenfuna pasipooti mu kiseera ekyo omukulu eyakuliranga pasipooti bamuyitanga rabbi mulondo naye mu kiseera ekyo bamuyitanga besweri mulondo ofisa besweri mulondo yakyusa amanya anti kwegamba dina erya rabbi lyajja amaze kulokoka nnyo lyajja amaze kulokoka nnyo nelikyukamu naye luli bamuyitanga ofisa rabbi mulondo nga ye principal immigration officer era nga pasipooti gifunirwa ntebe walinganga ofisi entebe nga gyofunira pasipooti mu kiseera ekyo kati mukama wange ntugenda naye ne bankolera pasipooti nengenda mu amerika kati bwe nagenda mu amerika bantwala mu univesity emu eyitibwa case western reserve university eri mu saza ohio mu kibuga bakiyita cleveland kati univesity eyo mweri kakati bwenatuuka mu ssomero eryo
nasanga yo batuka vanange babiri nga bavudde Gambia kati abayizi fenna twalinga kumpi kyenda abali mu kibina ky'omukulu oyo kati omusomesa yali atusomesa yali mu profesa nga mu Yudaya kati abayudaaya oba okimanyi nnyo abayudaaya bazibu nnyo basosoze nnyo basosoze kati omuyudaaya oyo bwe yatulaba mu kibiina kye ng'abaddugavu yalowooza nti tamanyi tunasobola kutegeera by'anasomesa kubanga abazungu abaddugavu batugaya nnyo batulabanga kumpi ebisolo ebyogera yes kakati yalowooza tusinzira kuwulira byayogera naye nti yalina buyinza kutugoba kakati yakirekerayo oba bakwata oba tebakwata nze kansomese naye kati bwe yabanga asomesa nze nga ntwala serious notes nga ntwala omutaano okunoti nga byayogera kati bwe yamulanga naga nti waliwo alina kyabuuza kati yagenda okulaba ng'omuddugavu awaliko omukono kati muli naga nti nobuno awagenda kubuuza ki yagenda okulira nga ekibuuzo kyembuuza kirina sense niyivuunya n'akiddamu naye omulundi gumu mba tumaliriza okusoma tugenda kyava mpita naga nti young man jangu ku mmeeza ye neŋŋenda ku mmeeza ye naŋŋamba naye ovaawa mu africa kiva mu uganda uganda eri ludda wa nti uganda eri mu east africa kumpi ne kenya biki omanyi mu kiseera ekyo uganda yali kwegamba tenakumanyibwa nyo nga basinga kumanya kenya olwa kenyatta kakati kyava ŋŋamba naye ontegeera nnyo okutinga naba namuga nti bwero okutegeera gwe mulimu gwawe gwandeeta wano otherwise sijja kufuna diguliya kuba nina okutegeera ennyo nsobole okuyita obulungi ebigezo byange naga naye ontegeera nnyo okusinga abalala naga nti kirungi mukama mwebaza kakati ekyaddirira nga buli wetugezaako okufuluma okugenda nga sigalako wano nina byenjagala okwogerako naawe nensigala yali ampita young man olwo ampita brother africa brother africa come here kati kyava aluma ŋŋamba tinaye ekiseera kyomaze wano wafunye omuntu akutambuzatambuzako okwongera okumanya ekitundu kino nga bwekifaanana nemugaa nti nedda nze bwenva wano ŋŋenda mu ruumu yange oluusi mu library siina nnyo gwe mmanyi wano bwe nti wemala ebiseera byange naga nti owokale nno ti nja kukulambulalambuzaako wano kakati ekyaddirira kutandika okutambula naye nenkisanga nti abayudaaya mu kitundu ekyo kyenalimu nga besosola basula bokka era bwe yantwala mu community gyasula nga asula n'abayudaaya banne nanyanjula mu banne kakati kyenasangayo ekyampa ennyo impression ye library nasanga library yaabwe nungi nnyo ngerimu ebitabo bingi nnyo ebyomugaso kati kivamu nga muyinza okumpa omukisa nsomeko ku bitabo byomu library naga nti kati guli mukwano gwaffe nnyo soma buli kitabo kyoyagala kati mu bitabo bye nasoma nensangamu ekitabo kimu ekyandeetera ennyo impression yawaggulu ennyo nga kigamba emyaka gyange 12 gyemaze ku nsi nga kigamba ki emyaka gyange 12 gyendakamala ku nsi emyaka gyange 12 gyendakamala ku nsi nebuuzaakati neŋŋamba ndowooza eno fiction mwe waliwo ebitabo bifita fiction oli ayagala bwagazi ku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 k
abantu bino kireka ku profesi naga nidda uyu muntu wali nifa abayudaya ensi ya tukiyawa era nitusitika n'ebyama byaffe oyo omu ku kyama kyaffe lindako osituka ogenda wano okusoma ng'ovudde Uganda otuukayo nga lekichala ko yali lekichala Profesa Mulamba. Profesa, nga Muyudaya. Muyudaya. Otandika okubeera active mu kiraasi. Akulaba ng'ofaayo ate ng'ebintu by'asomesa obikwata. Yes.
akufuula mukwano gwo mukwano gwe yes. akutambuzaamu akulage ku university biki kubanga era wali mudduka ebiseera ebyo obusoze kyemmanyi bwabanga bungi nnyo ebiseera ebyo otuuka mu library obasabi bakugambye osobola okusoma ebitabo by'oyagala ekitabo okigwako nga kigamba emyaka 2000 gyenaakamala ku nsi osooka okugamba kino kikyakisoboka fiction. Yes. Kubanga nga gomanya abantu bafiira waba akadiye nnyo kale. Yeah, kubanga ebitabo bingi nyo byetusoma nga fiction. Fiction. Treasure Island zi. Aha. Nketa mbizinga. Nga bibya oli yatuula. Yes. Naye yakisitoole. Yes, yes, yes. Kati ogende wa lecturer. Yeah. Mugamba naye kino. Akugamba nedda muntu gyali. Yakamala emyaka 2000. Yes. Naga nti ffe abayudaaya nti tuyina ebyama bingi naye olwokuba nensi yetukyawa twasirika n'ebyama byaffe naye oyo omuntu gyali kati kwe kumugamba muyinza okunjikiriza ekitabo kino njigemu notisi nsobole okukiwanika mu nnimi ezewaffe aga nti omanyi ebitabo birina amateeka kyali mu lulimi ki lungereza lungereza kakati nga ebitabo birina amateeka tomala gakopola kitabo kya muntu katakubadde copyright kituufu kakati naga nti ffe tujja kugikuba ate ne buwandiike naye okikube mu nnimi zonna z'oyagala naye si lwebulaniya olwebulaniya nno ye bantu bwe yaŋŋamba olwebulaniya lwaki era ne mugundi yakiteekamu mu baluwa gye yampa olwebulaniya nno endala zonna zonna wandiika nga bw'oyagala kati olani akuwa olukusa olwo purofeesa oyo yeyali yakiwandiika kugamba ye mu komunite z'abayudaaya aliki ali instrumento nnyo Profesa wali wamuyitani? Profesa Labi Laboni. Labi Damon. Profesa Labi Laboni. Labi Laboni. Laboni. Labi Laboni. Yeah. Profesa Labi Laboni. Profesa Labi Laboni. Yeah. Okay. Akuwa olukusa. Yeah, anampa olukusa. Kati naga nti oyo omuntu ti tulina ye era bw'oliwo ofunye omukisa nga bwe tukubadde olukusa olwo oba oliawo olimulabako. Ng'amaze emyaka 2000. Ku nsi. Otuli mwaka ki olwo olwo mu kiseera ekyo gye nabeerayo nalinga nga mu 68 eyo ng'omwana yakabeerawo emyaka 2000 yes aha kakati mu kiseera ekyo we nasomera bwe namalirizaawo nalina okuvaawo kuba saamalirirawo yo diguli emu ne ŋŋenda ate mu yunivasite endala nekitabo wakisoma notisi zonna zenayagala nenzijjamu nga bwenzagala nembeera nazo ne ŋŋenda nsomera awalala bwentyo bwentyo kati oluvannyuma lw'emyaka gye namalayo nenkomawo mu uganda kati bwenakomawo mu uganda notisi zaye nga nzikumye bulungi nafuna omulimu mu gavumenti mu kiseera yalinganga gavumenti ya obote wano nenkolwa nasooka okunga ndisooka okukolera mu kitongole ekitongole ekiyitibwa community development bagitanga ministry of community development kagamba kyekibiina ekyayambanga abantu abengeri ezitali zimu kobote wano kati nze nebampibwa omulimu nga district youth officer mayi mu kiseera ekyo district twayinanga nyingi mu buganda twayina district nzoza kumpi nganya twayinanga west mengo east mengo masaka mubende ya ezo twayina kumpi nnya mu buganda district nnya ya zalinganga nnya kati suli mumeka kati nyingi nnyo sinzena kuzimanya nyingi nnyo olaba nesaza obusaza baliwo district jibutambula district mwalina disitulikiti nnya nnyo zokka kinaki west mengo east mengo masaka ne mubende yes yali akulira disitulikiti nga yabanga w'amaanyi kakati nze olwo nkulira amasaza ataano nandi youth officer w'amasaza ataano kyaddondo busiro mawokota butambala ne gomba gage masaza gentwala wali boss of course ofisi zaffe zalina kukizimbe mu Kampala ekiyitibwa Ambassador House nga kwotuula era mukama wange gwe nakolanga naye ye taata
wamukamuka fe yafa dr Wilberforce Kisamba omukulu bamitanga Yakobo Kisamba ngaye bosi wan kale atuline professor Richard Kasauli professor Richard Kasauli yawande watabuko koyinzo ko kebayita byotamanyi ku Yesu akatabo kano byotamanyi ku Yesu katambulira nnyo ku mwami achaliyo mulamu eyakolimirwa eyakolimirwa Yesu namugamba tolifa akutuusa wendinda omwami oyo gwayogerako mukana akatabo era bye tusoosemu nga nnyonnyola atema musingi okutuuka weyasisinkanira omwami oyo n'ayogerako naye then n'awandiika akatabo kano twakula tubiwulira nti omwami gyali naye ng'olumu tubiyita mboozi z'abantu so kye nabagambye nti muwulirize bulungi mufollowinge mugenda kuba abooli awo muyiga byobadde tomanyi kati okomyewo n'amagezi go gonna okuva ebweru oyingidde gavumenti otandise okukola ne gavumenti era bakugambye gwe youth district youth officer West Mengo ministry ya community development yes kale kalicha the community development ministry of kalicha community development kati olo kye kiddeko ekyaddirira mukiseera ekyo gavumenti yobote wanu yajja neetekawo enkola ey'ebyobufuzi eyitibwa community managed charter nga baagala nnyo okugoberera enkola ey'ekikomunisiti kati ngaffe ba civil servants naddala abavubuka abalabika nti twali bajagujagu nnyo nga baagala nnyo tunyikize enkola eyo mu bantu era nze waliwo omusajja eyali emabega w'enkola eyo ng'amuyita Akena Adoko bwe bwali obwongo bw'enkola eyo kati omusajja oyo Akena Adoko yatusomesanga mutambe yamala okutusomesa tunaffe netugenda tusomesa abantu naye nakalyakaani enkola yakaani nakalyakaani enkola ekomuni strategy to move to the left bagita common managed charter strategy to move to the left yes kakati nga waliwo nnyo opposition oba obutakkaanya wakati wa capitalism ne socialism kati gavumenti yobote yali ewagira nnyo bya socialism kakati nze nga yasomera mu America bwana osomesanga kuba gwali mumulimu gwekwendya kufuna omusaala naye nga muli kimimpa nnyo interest kitidde secondly nava mu America nga diguli yange yokusatu sigifunye kakati navaayo nga mpandiise buwandiisi doctorate naye nga esigadde bwetyo kati ne bangamba nti ok tujja kusigala nga tukuweereza emisomo mu posita mpolampola ng'ogiddamu ekiseera ekinaa tuka tujja kukuyita giguliyo tugikuwe kati kinava ntandika okwogera okuvaka naye nti mpulira omulimu ogutandiso nange obutanyumira bulungi lwaki temumpita ne nzija nfuna diguli yange eyo ne bagamba nti ok oyinza okulekulira n'ojja nekuyisaayisizaamu katonotono n'otikkirwa diguli yo kati wano ne mbaga nobane nti nzirayo kusoma okolerawo bbanga ki nali ndowooza nakola emyaka ndowooza kumpi nga esatu emyaka kumpi nga esatu yes kakati ne mbagaa nti nzirayo kusoma n'olwekyo ddala ŋŋende mala okumaliriza diguli yange kyala nti wali mutawaana bwolikomawo omulimu ojja kugusangawo ne ndikulira ne ŋŋenda kati mbandi eyo gavumenti yobote ne bagijjako amini n'agijjako kati mukugijjako nze bwe nakomawo nali muntu wa bulijjo saayingira gavumenti natandika kukola mirimu gyange olwo nentandika bizinesi ya byabulambuzi era nga tukwatagana nnyo ne babizinesimeni ab'amaanyi ennyo okugeza nga omwami Gordon Wava Munno nga tuvuganya n'abayindi mu fiiridi ya tourism kati waayita ebbanga ttono okusinzira ku ntegeka za OAU
Uganda yali eina okutuuza OAU mu kiseera ekyo olutuukira ddala eno mu 70s tuli mu 70s amini olwo amaze okuwamba kaakati abazungu OAU tibayagala nnyo ejje mu Uganda nga bagamba nti amini atanya abantu n'olwekyo OAU tyandisanye kujja mu Uganda wakati wali nsinda lejiza kujitwala bagitwale mwadisaba mwedikwata kati nze awo nafunye akakisa aka penetrating okuweyingiza mu bya OAU kati United Nations yagezangako nnyo puloguramu zaayo ng'eyagala nnyo omanyi mu kiseera ekyo United Nations buli radio yayisangamu puloguramu zaayo naye ng'eyagala nnyo okutumbula puloguramu z'abakyala mu Africa okutumbula puloguramu z'abakyala mu Africa kati nze awo wenalandira neŋŋamba nti oba kiri bwe kityo nze kantegeka omukolo ogukulaakulanya abakyala mu Africa yonna ne ntegeka empaka z'abakyala eziyitibwa Miss OAU nga mmanyi nti empaka ezo bwe naazitegeka n'abazungu bajaga nti oba zitegesa ali mu Uganda ne OAU kebeeri mu Uganda awo nalandira ate mukulanda oku nayagala n'okufuna ebbaluwa eva wa pulezidenti nisinga nfuna ebbaluwa ya pulezidenti nzikiriza okukola omukolo ogwo mu Africa yonna ne OAU ejja kujja kubanga nina obuwagizi bwa gavumenti yange kati nenoonya engeri gye nasobola okusinkana Amin nga nina omukisa omanyi mu kiseera ekyo Amin yali bizinesi z'abayindi azigabidde abaofisa be abawaggulu abamagye kati waliwo ofisa omugu yali awadde bizinesi ng'eriraanye awo ku gundi ku radio one mu Kampala nga bamuyita Juma yalinganga kukuta masita embuya ng'alina mukyala we ate nga mukyala naye muyivu nnyo era ng'alina ekifo ky'amaanyi mu gavumenti nga senior police inspector kati yali abawadde bizinesi mu dduuka eyo nga y'amaanyi nnyo nga bagiyita Juma textile kati omukisa gwe nalina gwali nti maneja gwe baawa okubeera maneja mu dduuka eyo nga mukwano gwange gwe muyita Kaboggoza ninga nemugana naye oyinza okumpa omukisa nenjogerako ne mukamaawo naga nti jangu oyogereko naye olwo omukyala yabeera mu bizinesi kati nenzija mukyala nemusisinkana ngerinnya lwe bamuyita Betty Atiku nemugana mukama wa nnyabo nti njagala onkolere entegeka twogereko ne pulezidenti kubanga pulezidenti mulamuwo omukyala oyo yeyali adda ku mukazi wa Amin Amin yalina omukyala nga bamuyita K Amin naye ng'omukyala oyo yamuddako kati nga Amin mulamuwe kati omukyala kyavaga nti pulezidenti mulamu wange kamukubira essimu ndabo bayinza okukkiriza okukulamu kati mu kiseera ekyo tiwali zino tiwali mobile twalinanga landline ate Amin yali ataddewo essimu nga obeera n'ekikyamu kyolawo ku minisita we ku ofisa we w'amagye omukubira butereevu tisewo minisita we ogundi atuyisa bubi omusajja we w'amagye akola bino ne bino nga abantu bamuloopayo batyo kati omukyala yakuba kisimu butereevu ng'agikubira pulezidenti Amin ngamugamba nti sebo oba ekisirensi nti waliwo wano omusajja ayagala okukulaba naye nga ebintu byayagala okubulya bikulu nnyo naga nti kale kaakati nti kola entegeka mujje naye olunaku lwali lwakuna ng'enkya Friday naga nti mujje enkya kaakati tugenda okusinkana Amin n'omukyala omukyala avuga emmotoka ya bbeeyi nnyo ekiseera ekyo emmotoka z'ekyamerika bagitibwa Chevrolet naye nga senior police inspector ayambala olukoba ne pisita ebeera wano kyala muwanvu nnyo bwati era nga Amin bwe yali tugenda entebe katwatuuka entebe twasanga yo baambasada abazze okweyanjula yali bize netulaba essaawa nga 5 ez'ekiro bulidde kakati nimwanjulira puloguramu yange kati naga nti puloguramu yo ngiraba nnungi nti naye netuyamba ekyaffe abazungu nga bagaanye OAU okujja mu Uganda nemugamba mukama wange nti abazungu tumanyi obunafu bwabwe bwe banalaba nga nze ekintu kino tukyogalayizigidde mu Uganda ne OAU bajja gita ejja kujja kale ebbaluwa eyo gikuwadde oganayizinga Africa yonna kati nze ne ntandika okuganayizinga Africa era nenfuna omukisa nengenda mwadisaba nensinkana ba foreign ministers abava mu nsi 5 mwadisaba eriyokolo bagita Africa Hall munne basangalya kakati mu puloguramu eyo nembanjulira ekirowoozo kyange
bonna ne bakisiima ne bagamba nti kikikulu nnyo kakati bwenakomawo waite ebbanga ttono Afrika yonna negamba nti oba omukolo guno ogw'okukulaakulanya pulogulaamu z'abakyala guli mu Uganda ate nga yettaani ya Uganda okufuna OAU naye ebiyeddala mu Uganda kati nekikiwangula kakati bikola omukolo bulungi nnyo nekolagana ne gavumenti abazungu nabo ne batuwa obuyambi kati byonna ebyaggwa biwedde bulungi na buli omu azzeyo ewuwe gavumenti neegamba nti jamu tukwebaze wakola nnyo n'olwekyo tulina okukwebaza kubanga eifotiyo yayamba kinene okuleeta OAU naye nga bwomanyi nti gavumenti ekolera ku biwandiiko kola invoisi ti nga tukuwaayo dola emitwalo musanvu dola emitwalo musanvu kati nenkola invoisi nengitwala mukulu akulira public account officer olidde yalinga musajja nga wamwaluwa amuyita ovonji nentwalayo nindiira akasente kaike bagenda okumpa kali nali mukulindiira bankwata bukwasi ngabanteeka mugundi kusipiisa banteeka munda kati nga sitegera kinkwasa wabula mukunkwata bankwata kyofiisa tebankubako banteeka mukasenge kange nzekka ne banteeyo n'omufaliso naye nga tebakkiriza bantu kundaba kyakola statement kakati emmere bandiisa ya waggulu nnyo kakati naye nga sitegeera kikikwasizza kakati engeri gye bankwata nga nti baba kujjamu engatto bwenagenda bwendi ku cps n'obusente bwai bunabuna bunalina bwena nayingira nabwo omugundi mukomera kakati bwe waita ebbanga kyenva ntandika nange okukola enkesikese mpolampola kuba nalina obusente nagamba nga abasirikale nimunyambe nkubireho omukulu gundi essimu kati olumu nebanyamba nenkubira omu ku bakulu abaalinganayo amini gwebayitanga nyangu eso nga mukama wange nasibiddwa nesitegera kikilwakindiwa gezaako mukama wange onyambe kati kyava atwalira omutawaana najja nansinkanaawo nagano omanyi nti nali wakujja jjo naye kyaŋŋana okujja ffe nga abasirikale tomala gayingira mu kinuga totegedde nina kumala kwetegereza lwaki bakukwata niye yakukwata kakati maze okubyetegereza naye nti beera mugumu ensonga zo si z'amaanyi nnyo tujja kuzimala kati gwayita wiiki emu nga olwo mukomera mazeemu kumpi ennaku 22 kati kyova balagira ne banta ofiisi ya kati bamala okunta nenjagala ngendeku mu ofiisi ya nyangu eso mwebaze kyosebo munange wanwanirira biki naga nti yes nakulwanira naye tuwesunga nti oli free oli free nti ebintu byaffe bizibuzibu bayinza okutusako obuzibu eyo gwekyoba okola gwenga baoli muganda genda mubyalo byammu eyo obireyo osirike naye mba nebasa ekiro ekirooto nekijja era kyova ola togayanga nnyo birooto kirooto nekijja nti bategese abantu okukutta era tukuwa amagezi genda mumbaasa fe gye tujja okukuyambira genda mumbaasa kati enkeera nakola bukozi ntegeka kugenda kati tewamanya lwaki bakusiba nakati tomanyi enyangosi yagamba bweyali bwenayogerako naye yagamba nti gavumenti ekutya okusobola okukonvinsinga ensi yonna ey'abazungu ejje ne OAU ne Afrika yonna n'ogiyita nejja wano kirowoozo ky'omuntu omu nga ne gavumenti osobola ogitwaani oyinza otuwamba kakati akantu so nga nze nzinakula bukozi bintu byange amagezi gakimpa naye nga sirina gamba nti oba bambe mu kintu nkwatemu saagala toyagalakangamu ati abaganda mwabanga bagezi nnyo muli bagezi nnyo kati yali abatyo musajja owulidde kati eyo kwegenda muwangangusi nogenda emumbaasaneŋŋenda emumbaasa mumbaasa nentandika bizinesi ya kyayi ndikakensa nnyo mu kyayi kakati eyo ginafunira abazungu abadaaki ne basiima nnyo omulimu gwawe gwenali nkola nevuga nti jangu tukuba omulimu ewaffe ne bantwala e netherland nga ntuula rotterdam ku mwalo
Okay. Kati okugenda ebweru kalonda wange naye ntambula naye. Kakati bwe ntuuka eyo nze olw'okuba nti mmanyi nti Abayudaaya bali bangi nnyo e Bulaaya nenjagala nnoonya Abayudaaya weyinza okubasisinkana. Oddemu ogatte ku kiri ekintu kyo. Kakati bw'obeera e Bulaaya sente y'Abayudaaya esinga okuba ey'amaanyi nnyo bagita Antwerp. Antwerp. Kabuga kali mu Belgium. Kali mu Belgium. Bakita akabuga ako bakita Antwerp. Kugamba akabuga ako ye sente nnyo y'Abayudaaya. Center. Ya. Mubasinga okubeera abangi nnyo. Omanyi bizinesi ezidukanyizibwawo Abayudaaya bazaagala nnyo. Kakati kyenva omanyi bw'obeera mu Bulaaya, ensi z'e Bulaaya si nnene nnyo. Weekend zange nazimalyanga mu Bayudaaya. Kati bwe nebasika ne mbeeyanjulira. Ne mbagamba nze nasomesebwa ndi student wa Professor Labiraboni mu community z'Abayudaaya ng'amanyiddwa nnyo bamuwanyi ekitiibwa. Oyo ovaga nti era nti yangamba ku musajja atafa omusajja yakamala ku naga nti mu Bulaaya ajjayo omulundi gumu buli mwaka era bw'onooba olinaffe nali nkoze contractor n'abadaaki ya myaka ebiri mu kampuni gye nali nkola nayo kati nali nakakola k'emyezi ng'ena ne baŋŋamba ti kapiteeni ajja era bw'onooba enaffe ojja kumulaba kakati bwabanga kapiteeni yoyo atafa bamuyita kapiteeni Isaac Laquidia Katafiras. Kapiteen Isaac Laquidia Katafiras. Katafiras. Ge mannya ge. Kapiteeni Isaac Laquidia. Laquidia. Katafiras. Katafiras. Yego. Kapiteeni Isaac ge mannya ge chude wawulia Kayafas. Kayafas. Yasalia Jesus omusango bamuyita Kayafas. Kayafas. Yasalia Jesus omusango. Yasalira Jesus omusango yaani? Anti oli yali Pirato. Naye mu kkooti z'Abayudaaya Kayafasi yali omukulu. Era yalagira nti Jesus atwalibwe mu kkooti ya Pirato gavana asalibwe ekibonerezo kya kufa. Yes. Kadi Pirato baali bamuleeseeyo kkolaki? Yali gavana kubanga oli waba yasazeewo dda Pirato omulimu gwe gwali gwaki? Gali matwale g'Abaroma. Era nga Abaroma be balina obuyinza okuwa omuntu ekibonerezo ekyokufa. Okitegedde. Yes. Kati oliwe yasalawo. Yes. N'alyoka amusindike wa gavana. Pirato. Ya. Kati bo nga bagamba nti ffe nga Abayudaaya. Tusazeewo ki? Tusaze twagala afe. Twagala afe. Naye nga tibalina buyinza. Bumutta. Bumutta. So, gavana yali. Seza Pirato nga gavana senga yagaana yali tattibwa. Yali tattibwa. Era singa ojjukira ebyali mu kkooti eyo Pirato yagulumba nnyo n'Abayudaaya yabagamba nti olugumu owabira ngugwo omusango muyabayaba teguliimu ti mwekwasa bwekwasa kibonerezo kyakufa nekumugwa nti afe twagala afe yeyita kabaka n'aba wano bagamba okuta omubbi noono tiobatiafe tuwa omubbi gw'obota niwona afe. Aha, kati olwo oli mu Bayudaaya. Olwo ndi mu Bayudaaya. Bakugambye captain. Ajja kujja. Ajja. Kati wayite ebbanga lya mwezi gumu. Nebandi nkitegeeza nti captain yatuuse. N'olwekyo bw'oba onooba n'ekibuuzo kyo tukitumbuulize walinga tukiteeka ku program. Kibaawo. Mu advance. Tukiteeka mu program kati ne nteekayo ebibuuzo byange bibiri. Kakati nze ne gutukwata abaamulala batwalinga kumpi abantu nga 10. Kale. Tutuuse kati eri yonna tubadde omanyi ekyo ky'okoze Professor kirungi. Yes. Senga tutema musingi kulaga otuuka otya wano. Yeah. Ebuuzo byandibadde nti yatuuka yatya. Yaani. Yaani. Yes. Lwaki yamulaba. Ebiki biki. Kakati tukirabye gyonna gyavudde okolera amiini okudduka. In fact it was a blessing in disguise. Nti bano okwagala okumutta n'agenda e Mombasa okutunda kyayi ate gyalabira bano ne bamutwala eri. Yes. Kyeza senga wa miniti ey'ekyanga n'akuwa omusanvu go ng'akasiba. Kyandigenzebweru. Tewandigenzebweru. Naye Katonda yatema ekkubo. Katonda yatema ekkubo. Yes.
oberengo so tuwa message jyotuwa onako lwa yes rero yateme kubo kakati captain wakutegeza nti aze ebibuzo mbiwayo mu advance kati nitugenda muhoro mtu semwalinga bameka twalinga 10 mwalinga bantu 10 eh ninga bantu gafwali babiri Mtu kavu munange shamo yaji yavu na lengera ngamulengere eh nga wamula banga eh shatwala mtano kubuja wavawa kakati nga kapteni abayudaya bito ebibina byabwe abiyamba nnyo alinga bola bagakani agakani bi ebibina bine bya Ismaili a Pakistan abiwanyo senti zikula kulanya yes kakati ne kapteni ne ebibina bya abayudaya abiwanyo senti kubaye aina senti mpitirivu nnyo era bamwagala nnyo kati basoka kwogera ku byabwe wamwa ripoti bino bigenda biti kati kwe kumuga nti no seven ti waliwo omuddugavu gw'olaba oyo nti ya musomi muyizi wa profesa Rabiraban naye nti kapitani Rabiraban yali amumanyi ali prominent mu bintu by'Abayudaaya kati kyavaga nno nti yasoma ku kitabo kyo nakitanyukira nnyo niyayi naka obuzo bwayagala okubuuzaayo so bambi kala mbuuze kati ne mugamba nti ssebo ku nsi abantu batya nnyo okufa kubanga balekawo ebintu bingi bye baagala ennyo obugagga bwabwe mikwano gyabwe gye baagala ennyo ebyokulya n'ebintu bingi ebinyuma mu nsi naye gw'otya okufa yaga nti munnange nti okufa nkutya nnyo kubanga mmanyi nja kufuna isimanyi bwe ndifa nyinza okubanga enfe yange eri bambi nnyo okusinga omuntu omulala katonda ayinza okuba owoolyawo alinsibira awantu wamu enkuba nenkubiraawo emusana egunjokerawo agasalo ne gajja ne gandya nga bwe gaagala eyo nenambyera liikirira bwate oyagamba nimugamba wakawasa abakyala bameka byebibuuza bibiri wakawasa abakyala bameka aga sibamanyi muwenda kubanga nawasa abakyala nenkoowa nga banfaako kati ebyo nembikoowa nebiko kati maze emyaka 3 siwasa myaka emeka 3 yes maze emyaka 3 siwasa yes emyaka 3 saa 3 3 sikyawasa yakuvaako okuwasa yes Ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga chano awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.